Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikwano jange ab'enzikiriza endala mukama waffe yeebazibwe. Amannya n'eddoboozi Rashida Dada abatuusaako ebbaluwa yo buli lunaku. Abatakomentinga ku bbaluwa bambi mutuyambe. Gwali eyo ng'owulira ebbaluwa n'ogirekaawo. Funamu ekyokuyiga. Abantu bayina ebizibu naye ate tuyigire ku bizibu bya bannaffe. Mpulira nja kuba musanyufu ng'omuntu avudde mu bbaluwa yange ng'akomentinze ate ng'ayise. Ng'omuntu oyo gw'okomentinzeeko bangi abalina ebizibu ebifaanagana nga onaaba otaddewo comment takenda tunoonya tuleetera bbaluwa. Ajja kugamba baamugamba we bati nange we mba nkola ate n'ekira bannange tuyige okuyamba. Tubeere omuntu ayamba tekuba kuba na mitwalo kkumi. Osobola n'obba n'ennusu bibiri n'ogamba nti kino ekikumi kikye kino kyange. Mukama asobola okugabiriramu ezo ssente ky'olabanga ekitono n'akukwatirako n'ofuna. Mukwano gwaffe ono gwe tugenda okusomera ebbaluwa mwana muwala agamba alina ebizibu bya taata we ne maama we n'ekyala alina obubbi. Njagala muwulirize ebbaluwa eno n'obwegendereza. Muwulirize we yakula, muwulirize we byatandika bibaddewo bitya, anyigirizibbwa kyenkanawa ne ku budde bunaaliwa. Njagala mumpe ku magezi naye mumuwe ku magezi afune essanyu mu nsi kubanga kyonna kye muwandiika nkimuwa nga we kiri. Munnange mukwano, Dr. Kizito Patrick akola ku ndwadde nnyingi. Oyina kansa, oyina kandida, enseke zazibikira, oyina nabbuguma, oyina ebizimba mu lubuto. Yitayo olabe ng'akuyamba ku bbeeyi yakuteesa. Ajjanja ebisaddagala lya butonde n'akujjanjaba n'osobola okubeera obulungi. Nammwe abantu baffe abalaba Someone Cares, tubadde ennaku zino tusiriseemu naye ku lw'obuyinza bwa Allah tugenda kudda tubatuuseko pulogulaamu yammwe eyo. Tugenda kuddamu tutambule nga luli kwe twali tutambula nga tubatuusaako abantu abalina ebizibu eby'enjawulo musobole okulaba nga mufuna ekyokuyiga n'okubeera nga musobola okubayamba. Okay, nasanyuka nga mukyenkoledde. Katugende mbaluwa yaffe ey'olwaleero. Ono munaffe agamba waati, nkulamusiza Madamu Rashida, amannya gange nze Namaganda Vivian, nnina emyaka 31. Mukwano, nzize gy'oli nga njagala ompe ku magezi, nkoze ntya? Ngambe nti oba nasikira ebizibu by'abazadde bange naye ate sijja kukiteekako nnyo ssira, wabula simanyi bizibu bye mpitamu gye biva. Munnange mukwano, nze nnaakula ne taata wange, saalaba ku maama era simanyi bukojja bwange kubanga baŋŋamba maama yafa nga nzaala we nnakoma okumanya. Taata wange nnabeera naye paka myaka 6, n'afa kansa, n'andeka ewa ssenga wange era ssenga gwe nnakula naye. Naye nnakulwa nga ndi muntu asosolwa ennyo nga neweka bakaana kato ne kannengera kagamba laba kivivyani n'atandika okunvuma buli kigambo. Nakimanyiira natuuka ne mmanya nti bwe bulamu bwe ndimu ng'omwana ne wanvuma ki ngamba bugambi fayini. Naye nzijjukirako we nnali wa taata wange nnali sososolebwa naye we nnatuuka ewa ssenga wange ne ntandika okunyigizibwa buli mbeera. Ssenga wange n'aŋŋamba bisiraani by'abazadde bange bye bintawaanya era nnasulanga mu kayumba ebweru esayidi. Akayumba baali ako bakazimbidde enkoko ke nnasulangamu paka kuweza myaka 18 okudduka ewaka. Munnange mukwano, nze ne we nkwata ku mwana wo afuna ekizibu, nze ne we ŋŋamba nti nno ŋŋende ku mudaala gwo oba ntuulewokko oyinza okumala wiiki nga totunda wadde ebintu ebiweza 15. Mpulira nga nkooye embeera ate kweogasse n'okubeera nga nziba. Nze nziba obulamu bwange bwonna naye nga byonna mbikola saagala. Simanyi kizibu nakijjawa. Nze sifunangako musajja eyali aŋŋambyeko nti nnyabo nkwagala okuva we nnakula. Ndi muwala mulungi, ndi muwala alaba nti nno nnyina buli kimu kubanga Allah yampa ate nampa n'empisa naye embeera yagaana. Mpita mu mbeera, mu buli mbeera ey'okunyigirizibwa
sifunangako sanyu mu nsi muno. Sifunangako muntu ne mmukolera kintu nangamba Vivian webale. Okujjako okungamba okikoze bubi. Ne wemba nkikoze bulungi ntya antunuliranga atandava n'atambula n'avaawo. Nze gw'olaba sambalangako lugoye lupya okuva taata wange we yafa ttaka kati. Engoye asanze yampa ate baba mpadde omuntu nankyawa nnyo. Nze ne wenyingira mu nnyumba yo nga temuli kintu n'ekimu wabula nga mulimu oba ssaatiyo wa kiringi bba. Ne wengende wantu nga tewali kintu kyonna sibulwako kye nziba. Neebuuza kiki? Nakola ki mu nsi eno okulaba nga mbonaabonawe nti we nnali ewa taata wange saali mubbi. Wabula njujukirako we nnali nga nnaakagenda ewa ssenga nabba ekifi ky'ennyama n'ansanga. We yansanga n'angamba ho obusiru bwa kitaawo na buli kimu byonna obitutte. K'obonebone ggwe mu nsi eno ekyo ekifi ky'olaba eky'ennyama kibadde kimu. Naye bw'oliba tonnayingira ttaka sirikakasa. Mbeerawo ne ŋŋamba oba ssenga ye yankola kino ekintu. Naye wenjira ne ŋŋamba ssenga tasobola. Kubanga ye ne wengezaako okumubuuza aŋŋamba sisobola Vivian kukola kintu kubanga ggwe baaba wange wekka ggwe gwe yazaala. Ate we nkukola ekintu mba nfuniramu wa? By'ebigambo bya ŋŋamba. Naye mukwano embeera entabuseeko. We ntuukidde okugamba nti kanzije naawe simanyi oyinza okungoba nga mpulira nkooye. Naye mukwano gwange ye yaŋŋambye nti okola ku bizibu bino kwe kulaba nga nzija wano. Naye we nnasooka okulaba nali nkutya. Naye mukwano gwange yaŋŋambye toyina buzibu era nkutuukirire. Naye munnange nsaba onnyambe. Nsaba oyigambeko abantu bo b'osomera ebbaluwa b'oyambyeko bambi bampe ku magezi neba bayina ki nakyo bakimpe kubanga neewe okusula njigawo buyizi. Siina wantu wankalakkalira nti we wano wabula ekyalo kyo kwe mbeera sivaawo wabula okukyusa obukyusi tikaŋŋendeko wano kansuleko kabalaza ka gundi n'ekisinga okunnuma okubeera nga ndi mu buvumi obungi. Si mwana muto, si muntu mukulu naye ng'ate ntegeera naye buli omu anvuma nga w'ayagala. Buli omu ampita kye yeetaaga. Mukwano mbikooye. N'asanyuka nga mpadde ku magezi sigadde nze Namaganda Vivian nga mbeera bweyogerere. Bye bye. Yeye baluwa yafe y'olwaleero. Yeye omuntu wafe olwaleero. Omwana oyo twasinkana. Nze nali ndaba muntu. Kwani kisoka namusanga ayambadde bulungi. Naye ate w'otuwa naye n'akunyumiza. Tokkiriza. Naye wabula w'ofunayo omuntu n'akunnyonnyola by'ayogera. Kubanga ekisooka ayogera mpola. Ate amusirise nnyo. Naye buli waba atandika okunyumiza atulika n'akaaba. Kyandaga nti obulamu bwalimu n'ebyayitamu by'atasobola kugamba muntu bingi. Ate mmwe muve ku muntu ayina omubiri nga mmwe mumulaba munene ne mulowooza ali bulungi. By'aba atuulidde biba bingi. Naye nze mbagamba buli omu kyasiga kyakungula. Neemuba mukolanga ebintu byammwe mujjukire abaana bano. Oyinza okukola ekintu n'okikola omwana wa munno naye manya ky'osiga ky'okungula. Abaana bo bagenda kiganyibwamu obeerangawo ng'okimanyi. N'abazzukulu abataalumanya teri kisinga kunnoma ky'ebintu bino biba bidda biddira mu abo abantu abataabimanya nga ggwe wafadda obanga okyaliwo naye nga weegaana. Njagala musige ebintu byammwe
nga mukakasa nti webina aba bikomyewo tebigenda kosa familia yamwe. Siraba nsonga ekuloza mwana wa munno nga nawe ozadde nga ate n'abawo bajja kuzaala. Bangi tuboneebonedde mu bizibu by'abakitaffe, tuboneebonedde mu bizibu by'abasenga abaffe by'abaani. Ng'obonaabona obulamu bwonna naye nga onoonya ne kye wabba ne kye wakola ne kikubula. Njagala twebeereremu nga tonnakola kintu kyonna, lowoozaamu ogambewo kinaaba kikomyewo, nfuniramu wa, kinsanyusa oba kinyigiriza, ate tufube n'okulaba nga twagaliza. Ky'oyagaliza munno ne Katonda asooka kiwa ggwe ne nnakimuwa. Tukole ebintu bye tutejjuse. Buno obulamu butono nnyo. Ate n'ebyo tukola ebitetuli. Nze nnyina nze mulaba, nze nnyina ebintu bye ndaba nga sibiraba mu buzibu. Nnyina eddiini ze ndaba nga si ddiini yange naye nga omuntu n'agamba nti jangu osabe mulokole saba okusinga okugenda mu ssabo. Tolina ky'ogenda funamu. Mugamba abaganga tebeeganga wali atayagala bugagga. Mukole ebintu nga musoose kulowooza. Deni okikole. Mbaagaliza olunaku olungi. Bye bye.